Ampuliriza omulungi enkulamusiza nnyo era byansussa n'enkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tugenda mu ssuula atannafa. Mu kitabo kyaffe kino abantu balamukoyi. Mujjukira nti omulundi oguwedde twabadde mu ssuula ndiisibwa akakanja. Bitwalabidde omumanyi abamu mubijjukira naye abatabijjukira si musango. Nagweyama ogw'okubajjukiza nga bwe tuba tukomye okubasobozesa okugoberera bye tugendako. Mpoziko n'okusiigira abapya ekifaananyi abayinza okulemererwa okudda emabega bawulire buli kimu nga bo balina kubuukira eyase. Si weewaawo. Mbagambye nti omulundi oguwedde twabadde mu ssuula ndiisibwa akakanja era ng'omwo munnaffe mwe yasimbulira nga bamaze okuziika jjajjaawe n'agenda ewa ssengaawe, bba wa ssengaawe n'amujojobya tayagala abeerewo, wabula omuzimu gwa nnyina ne gubalumba ne gubayisa bubi nnyo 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 nga gubavunaana okumutulugunya. Era ne ssenga naye yalozezzaako ku bukambwe ng'omuzimu gumuvunaana okwefuula kyesirikidde ng'ate mutabani waagwo atulugunyizibwa. Ebyo nga biwedde ssenga yasazeewo omwana ono amutwale mu b'eŋŋanda ze abalala ng'alaba wano biyinza obutamugendera bulungi. Era awo twabadde tukomye. Kati nkusaba onzikirize obutakwonoonera yadde ekiseera n'ekimu. Nvaawo wennyini nnyini nkwongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero nga tugenze mu ssuula eno atannafa. Twasula bulindaala era enkeesavudde zigenda okumutendereza nga twekkase dda mu kawerettenga erigenda e Namugongo. Senga ntisse kafaakunaayo wange mu kisawo kino muweekera ku mabega nkebakkeba mendabenda nakyo ebibye n'abipokera mu kikapu kyataalekanga mabega ng'anaatambula. Twatemerera akagendo ka mayiro 14 okuva ewa Mirongo tutere tugobe ku Stenseni mu Kalasamayanzi. Kino kyakolebwa kabaggubaggu nga nzirusa ntolontoka enteera entoloka empone okugwa mu nnombe za Walumbe ng'alaba ssenkaaba nseemya buli kadde okuntwala abalungi gye bawummulira ng'entabwe eva ku Nabiziina ne mwannyina Bassenga. Obudde okuta nga tuvuunusa ogusozi Busukuma mufukamiza bidduka oguwerako mayiro 5 nnambirira. Ku lukingirizi lwagwo gye gwesulikira nga kujjudde olukonge mu kuseerera lukirako n'ekikuta ky'eryenvu ekirinnyiddwa ku seminti. Omulenganjuba okukoona embuukamiyagi we zikootera nga tutebyettebye tuli bataka b'entebettebe ennamanve ng'enjala etumemengula etumementula etukalakata etujiijuula tufumye tugubaasidde akafuufu. Tuba tukyetyebese ku bummaze okukulabako emabbali w'oluguudo tuli mu kumugunya mizinyambu emyokye gye twamogola ku ntanda ng'eggaali eno egobye bw'eggyeko ŋŋonte eŋŋombe enyanyaagiza n'eyasa n'amatu. Yantiitiiza okumala akaseera era nennyigiriza ku ssenga nga bwe mmukutteko ku kirenge. Oluvannyuma nasiisiwa omuntu yagiwa mattukamu okwegulira ku ky'okuzza mu lubuto n'abalala beekukulira mu mbalabaasa z'ebisawo, ebikapu ne mu bukeesi obw'embaawo baggyemu ku nsimbi beegulire ku bya ssava. Nalaba gaakyala kimbadde nga ganyakulako abasumagizi ebyabwe. Waliwo gwe baagwikiriza ng'asala Namukadde ensawo. Kye baamukola baamutimpula, baamuwumiza, baamufuntula, ddala baamuggunda ng'ekyomu nsiko. Eky'enkomerero baamwambula n'anyaamuuka bute, buswa, bukunyegere n'ayita ng'abato gwe bakaabira olw'ente ye bagirye. Oyo nno aba bwereere. Teba poliisi kumubatakkulizaako ng'etulisa amasasi mu bbanga singa baamukazakkaza dda alula. Anti akabwa akabbi kagumya mugongo era n'olwa ebimanyiire bwe biba bano byo olwaggwa baddamu kwegulira ku byandya ng'emisooli, embulugunya, ebiwoowoolo, empafu,
gonja, amenvu, ebikajjo, misito gy'enkoko, musununu ne kalondo omulala Kamaala Kabasoga ebyali biyitiŋŋana ng'omuzira bwe gwetonnya ku nsi okuwa mattuka mu bbanga. Mu kifo kino nga ku mbaga bwe kutabula musiiwuufu kyakwogera yambula olw'obunyaga mu kitundu kyonna ng'obuligo n'obuggulu busukkulumu. Ssebo nga weetooloddwa obuyu buyite bukaabuyonjo. Nasaba omukulu anzikirize ŋŋende neetaawuluzeeko nga muzzukulu w'abenge y'enkalya nzita. Okutuukayo ekyali kintutte kyannema okutuukiriza ng'empitambi, ebyayi, ennagisi be baana baliyo, ng'ensowera z'ikirungu be ziŋŋooŋŋa buŋoonyi. Amaaso bwe nagazza ku batunda ebyendya kati emmeeme ensiikuuke nga beesumise mu bukete ddala nkutu buli buziina ng'entuula z'abayizzi. N'abandi mu ndoobe ng'obumu butimaawe amazzi bagubye bagubaasiiridde muli ng'omukwesese nga bwe bakuba obutta obw'okumuukumu ne bawanda wali nga n'abamu bwe beeyisa ebiseke ku mimwa. Ekyennyamiza nalaba omuguzi bwe yajja mu bitundibwa n'akwasaamu ngalo. Teebereza. Nalaba abamu nga bafuweeta taaba ne segaleeti kussa n'enjaayo obutasalako nga kirikintabuli. Ekifo kyantama ne nkyevuma nga njula waakiri kugira kukisegulira. Ye ssenga ng'akanda kumbuuza nsonga lwaki muziriridde obunyama ng'asaze kuyaaba lugu okubungulira. Saamugamba nsonga ntuufu nti bujama bwa kifo. N'ababitundu okwetunuulira batyo. N'ekirala jjajja yali yabintamya okugulaagula ebyendya ebitamanyiddwa babifumbye. Mbu we basanga we babifumbira, we batyebeka nga babijjula. Katono n'emmeeme entoobaaneko. Yatuuka n'ekulumu lwe yagenda mu kifo we batundira emmere abatannalamuza amaaso gaatuukira ku mukazi n'omwana eyali afeesafeesa. Ezinyira zaatonnyolokokera mu ssupu w'ennyama mwe yali atabula. Kye yakola nti yawetamu buwesi n'afunyamu n'addayo nga n'ekirya kimuweddeko. Okuva ku olwo yantamya n'omubisi gw'oku kkubo nti yasanga omutamiivu ng'aguguze bw'alumirako embulugunya ng'eno Kaboola amulaba amukuba ku mimwa gy'eccupa. N'alaba obukutubba nga busigadde era nga bupukulira wansi mu ntobo yaayo. Yakikakasa bwetali n'omu ayoza ccupa mu ntobo. Amalusu tegayinza kugiggwamu. N'abintamya era bwe ndaba abiguze ne nzijukira emboozi ya jjajjange eyo omutima ne gunfa okutuusa lwe nzira eka gye ndya ku biyonjo. Ekitundu ky'essaawa bwe kyaggwako omugoba n'anyanyaagiza eŋŋombe y'olukolomolo lw'eggaali y'omukka emirundi 10 beddu ng'atulagira tuyingire twejjewo. Twasayisa tiketi. Nze nanoonya akasonda mwemba ntuula, ebintu ne tubiwanika ku katanda waggulu w'emitwe gyaffe. Ekirungi waaliwo eddirisa tuyise ku mpewo ey'obulamu. Mu butikitiki bubale yasimbula mpola n'egenda ng'ezunga, esiiya, esinda, esikondoka, efuuwa, egugula, epukula, ekwakwabuka, ekweya, galaba. Natunulako ebweru nga mpisizza omutwe mu ddirisa ndaba emabega. Nalaba ng'ebiyumba byayo biwanvu na bibala byali 22. Ffe twali mu kyakuna. Okuva ku luno ddala neetamu ebidduka eby'eŋŋendo z'ebunaayira. Kwe kutuula n'abatabalirira bulamu bwa bannaabwe nti bwa muwendo. Abantu abo bantabula bafuweetera enja ekyere ne segaleeti omwo, okwo kw'ogattiriza omwenge, okwo kwe bameketera emberenge n'ebinyoobwa awatali abakuba ku mukono. Nakati n'afuuka enjagi wamma ne lukula. Bannange enjagi z'entula. Enjagi z'entula nakati ye mumanyi. Si weewaawo. Kati nakati okufuuka enjagi kisoko. Kisoko kitegeeza ebintu okwonooneka. Tugende mu maaso. Ab'engeri zino beerabira nti bino bifo bya lukale
era nti tekiwoomera matama abiri. Nkugambye ebintu byansiikuula omutima, gunkyekedde, gunsiikuuse, gutoobaanye. Mpulidde ebinsoya mu lubuto, nzigiddwa olulusulusu mu mimiro, emmemme ejjiridde ng'enaasesema. Omwami eyali afuuweeta sigala kwe kumugamba amuzikize, ne mmutegeeza ng'emmeeme yange bw'etakolagana naye nti era yali entoobaana. Nga binnumya n'olubuto. Eriiso lye yankuba muli lyali lyakunvuma lugezigezi, kamanyiiro na kajanja, kwabulako bigambo. Kwe kusaba omukulu ssenga mpe ku kikubiro kye ntanakemu. Aba akyepukula, yeekukula akinoonya, mutta ddaata ye. Banne booli nga bali mu kunsekerera, banjeeya, banjerega bwe ndi munnakyalo w'ekiboga. Bwe simanyidde kutambulira mu bidduka ndi ffala oba wenga, n'ebirala mu kukumbo mulamba gwe abasajja banjiwako olunyata. Nawulira nga bisemberedde nakumpita mu nnyindo, kwe kunuula ku nsingo nsoomye omutwe mu ddinisa ntanake enkokoto tebyaŋŋanya. Ne mbimansulira kamufuuweeta mu bwenyi, yenna ne mmuttattana mu kifuba. Kyokka nabimuwereba nsuubira yayiga bwe kitali kirungi kunywera bintu ng'ebyo mu bifo bya lukale eby'obuvunaanyizibwa abantu mwe tubeera buli kadde. Si ffenna nti tubiri oba tubinywa. Banne abaamuwaga nga baamudduka baamwesega ng'ekivundu kya ddode kibali si bulungi. Obusungu bwamwetimba, ayombye ayagadde okumpa kyempi ansise amata okugakuunyuulako. Nga nnanga okumuttattana mufaafaaganyizza nkaabye buyaayu. Senga alidde mu ttama amuvumye obugwagwa n'obussiru okudda ku mwana omuto okumutogoza ng'ate yaavuddeko entata. Balanduse, bayombye. Bino nabiriko oli ovuma mulala amubambidde, amubuukidde amusambe okumuvumira obwemage ng'entabwe evudde ku lumbulege lw'enkonzirwa lw'akaana ke okumwonoona ng'ekiyoyo. Yakuba jjinja mu muzinga gwa njuki. Abantu baafugula bwe bayomba ng'eno bwe bakukkuluma, abamu bwe bamusongamu ennwe agezeeko okukikola alabe bwe kamujjuutuka, abalala bamuyiikidde akeegugungo. Mu kacyankalano byerudde bamubwagulizza empi ku matama, essaati gye yalimu amapeesa mmye gakutuddwako, gamumyuse, bimukalidde ku mimwa. Era tebaba banne bwe bakalya kubawooyawooya, oba oli awo yandifuuse mufu wadda. Baamulabula nti bwanziriramu naye vvu yawola, teyanyiga wadde. Yasulika omutwe n'aguwagika mu kibatu, teyakiddira kakuba okubaddamu. Ndula omusajja yali ammaze emmere, Walumbe yansesema n'atangatta ku balungi abaagenda edda ekittaka. Mu mbeera ey'akazigizigi bweti bwe twatuuka ewa Jjaale mu ggaali nga temukyali nseko wadde obulali, tulinga bakongubazi tulozooledde. Bwe twagiviiramu munnaffe oli yagisigalamu nga ye akyeyongerayo. Omukulu yansaba tumale okwenyogoza okwefubiriza kasooda ku dduuka ebusukka sitenseni y'eggaali nga bwe tulinda ku ssanalikke, si kulwa nga twambalagana n'amageege, ebikulejje, emisambwa n'amagiini mu budde ng'obwo mwe bireppukira, era nga bwe twekulisa nawookera w'eggaali y'omukka. Twalaba tebiisoboka omusana gwongera kwaka nga tuyimuka tusiyagguka. Gye twalaga baatulengerera mu kkubo obuluulu walaalaalaala. Tulaba ku ki? Mukulika amakubo, Bwera, Mulange, Mulamuge. Tusanyuse okubalaba. Bali batya eyo? Era dde Mirembe, Maamu Nnyooge. Kizibwe yantikkula engugu yange n'ey'omwagalwa era n'agwa ssenga mu kifuba. Nze yamboola, teyakinkola munnange kuba muzira. Ebyaddirira byo kambyesigalize. Ekiro nga tumaze okuweegera ekyeggulo ky'eddigobe okwali omulende,
Omukadde ensonga yazimuyitiramu bwe biri byonna okukkakkana ng'amutegeezezza nga bwe nnina okusigala si kulwa nga nfiira ku mawanga. Omukyaza yakyaniriza era n'ansuubiza okuntwala mu ssomero nsome okutuusa lwe nnaafuna ebbaluwa z'omulimu. Nasanyuka nga ndaba olugero lwa bajjajja lutuukiridde, anti atannafa teyeevuma ggwanga. Bwe bukya ssenga n'alaba eryatuleeta nga mweraliikirivu kuba olugendo lwamugwako bugwi nga n'abeeka tebamanyi kyali kimututte. Neeyagalira ew'omwana wange nagejja nenzirako n'akada era ntuukiriza n'enjogera egamba nti bw'olaba omuwuulu aliko entumbwe ng'omanya asula wa jjajjaawe. Ddala amazima atannafa teyeevuma ggwanga. Ampuliriza, sigambye nti essuula ewedde. Bwewaawo nze ngenda kufundikirirako wano ebyolwaleero. Essuula tukyagenda nayo mu maaso, atannafa teyeevuma ggwanga tukyalanda nayo okutuusa omulundi omulala lwe nnadda n'ekitundu ekirala mu ssula yaffe eno yennyini nnyini. Mubeere bulungi, mweraba.